tulina okwebazanga Katonda emisana n'ekiro ate n'okubeera nga twekkiririzaamu kubanga Mukama yatumanya omwoyo gwo guli mu mukono gwa Mukama. Dawudi yagamba nti okumanya kwo n'okutegeera kwo nze kunnemera ddala n'okutegeera, nange okumanya kwa Katonda n'amagezi ge okuntegeera n'okummanya, n'amanya nti meyi nina kubeera bwe nti, nina kubeera nga nakula bwe nti. Gw'olina kubeera nga wakula bw'otyo, oli muwanvu, oli mukyala mulungi, oyina emba mpanvu, nnyindo yo mpanvu, oli ayina ngazigazi, eriiso lye bwe riti. Katonda yamanya nti kino kye yakulukirako era kyayagala okukulukirako ky'oba obeera olyoka omuweesa ekitiibwa. Owooluganda teweevumanga ky'oli. Awo n'oba otegedde nti Katonda yakutegeera n'akubeesa ekyo ky'oli, n'agamba nti ojja kuba muddugavu, n'agamba gw'ojja kuba mweru, n'agamba gw'ojja kuba wa kitema, ate gw'ojja kuba mumpimpi, n'agamba nti ebiseera nga bino ojja kubeera awo wooli. Mukama yatukuuma, Mukama yatuyambye. Kati okubeera kwaffe wonna we tubeera si magezi ga muntu. Bw'oba ng'okkiriza Katonda oyina olugendo lwo luyiringisizanga ku Mukama. Bayibuli etugambye era mu Zabbuli 3:7 nti olugendo lwo luyiringisizenga ku Mukama naye anaakituukirizanga. 3:9 ezo Zabbuli bwe tuzisoma zituyamba kubanga David ye yategeera Katonda. Olugendo lwange nduyirikisiza ku Mukama naye anaakitegeera. Sanyukiranga mu Mukama naye anaakituukiriza. Seguliranga obusungu ogobererenga emirembe. Weesigenga Mukama naye anaakituukiriza. Kati katuddeyo tulabe kubanga gw'olina omwoyo gwange wammumba mu lubuto lwa mmange, nkutendereza kubanga okukolebwa kwange nga kwantiisa, nga kwa kitalo, emirimu gyo nga gya kitalo, n'ekyo emmeeme yange ekimanyidde ddala. Dawudi naye yatuuka okukakasa Mukama nti nze nkutegeerera ddala kubanga ebintu by'okola byanjawulo, bye wakola byanjawulo, bye wankolako Mukama byanjawulo, engeri gye wantondamu Mukama yanjawulo, Mukama by'ompadde byanjawulo, emikwano gy'onninaanyisizza gyanjawulo. Okimanyi Katonda amanyi abantu abeetaaga okuba mu bulamu bwo abakwongerako value. Era okimanyi nti Dawudi yasabanga n'agamba nti Mukama nze nteeka wala abakozi b'obubi, teeka wala abakozi b'obubi, abo abatayagaliza bakuteesereza bubi. Era kikola kubanga Dawudi yamanya nti Katonda antegeera. Era bwe mbeera yasaba. Bw'osoma Zabbuli 10:19 olaba Dawudi yasaba ebigambo n'agamba nteeka wala abakozi b'obubi nsobole okutambulira mu mateeka ago nga nina emirembe. Okimanyi nti omukozi w'obubi bw'akulinaana tosobola kufuna kadde kakkakkana kusinza Katonda. Banaye tusome Bayibuli, tusome Bayibuli. Tugenda kubeera nga tuddamu amaanyi, twagale Mukama ate naye atwagale.